kunsonga ya tamari nga yugena nina nga tunuli ganyi ya ngamba se mukasa nsigazi ugula mbutono bigambo bi kunzi ruwachi tia uluwezi vya mungu zata nabibuka that was his word tinange obutwa nabuli ya da nga bugende buundega na uli ya mwendeze mimiro nebuundega maguru nebuundega vinyo vyo na ntira okulaba nti ndi wano nkozesa eddagala lya maanyi nnyo senga nafadda ebyo byali bigambo bye so simanyi basawo kye baazudde kyamuviiridde kukola ki naye yabiŋŋamba nti yali obutwa olumbe lumwenyiikiridde olunaku obadde eti last year namenyera n'abantu be yali alowooza nti baamulya nangamba naye kati te ondaba nti buli kasente kenkwata awe namugambira nti mpa ku mwenge lwabanga omaze okumanya nti olina ekizibu ekityo aterekera awo kunywa omwenge okukoza eki naga nti ate bwe sigunywa ndowooza nnyo bwe sigunywa ndowoozesa wenna ngenda kufa naye nga ayogera ebyo nga biva mukamwa ke kendali obutwa naye teyambuulira yabuli awa naye nga yaga nti ababumu abakola ki abamanyi so yetamanyi nsaba mukama amulkyuka ekyemire ekise tamali mirundi mutwani wa Yohana wabadde butwa according to him ye bwagamba naye simanyi basawo kye lwazudde era sirowooza nti yakigamba nze nzekka naye nga ye bwagamba naye naye galambuulira abaawumbubwa yabayogera naye ng'aga nti yali abakola ki aga n'olunaku lweyabunya lweyabulya abumanyi naye kiwa yabuliira akimanyi ebyo byali bigambo ng'agamba nkozesa eddagala lya maanyi nnyo naye mugamba obutuusa oli ku mwenge eddagala ligenda okufuuka obutwa kubanga oteekamu omwenge mungi ate ng'okozesa eddagala lyali lyamaanyi era nga yaŋŋamba nti eddagala balijja Nairobi lyakozesa okumuweezaako so mubutunulire bwe yakugamba nti baamuwa obutwa yakuwayo ensonga enzika nga yamuwa ensonga naye sigyetaaga oli munnamawulire yekka gwosusa okuwulira wano nga bamwogerako nti yafudde obutwa nange nkuwuuza so abantu okulya obutwa euganda kyafuuka kya bulijjo kyakamale nsanyusibwa ensanze nga abantu bangi ab'endowooza ez'enjawulo wano we bali okumukungubagira kamale nnyinza okuba nga mumanyidde ebbanga ddene okusinga abantu abamu n'abamutegedde nga sereebu namanya tamale obulungi nga ffenna tuli bavubuka wate mu mwaka gwa 83 nga tulina olupapula lwa DP wa Democratic Party tamale yali youth winga wa Democratic Party nga tulina olupapula lw'amawulire baayitanga munnansi tamale n'atandika okulukolera netubeera ffenna ebbanga eryo lyonna ng'asaka amawulire g'olutalo nga musajja mujagujagu nga mukwano gwange kakati mu kiseera ekyo baali baweza olupapula lwa munno publications olupapula lwa bakatuliki omwaka gwesijjukira bulungi baaluzaawo ne baluwa omugenzi Anthony Sekweya mu kulukulira tamale n'ava mu munnansi n'agenda atandika okukolera munno atandika okumanyika mu mawulire ate ng'ali active nnyo mu kibiina kye kya Democratic Party kubanga nze naye kumpi twatambula Uganda yonna Dr. Ssemwogere emyaka egyo twalinga tucelebratinga 25 years of existence ya Democratic Party kati nga twetuula naye nga tugenda okwetuula Uganda yonna ne Dr. Ssemwogere ne tuva eyo nga tamale mukwano gwange ne tutuuka nga tuli wamu paka ebyobufuzi bwe byatwawukanya naye emweze mu buyinza tamale n'abeera nga era wa opposition okumala ebbanga ddene mujjukire emboozi ze yateeka ku bimeeza ng'ekiseera kyonna abeera avumba gavumenti ndowooza gavumenti neemulaba nga akuuma fireeti kubanga tekyali kyamukomukkiriza okutwala naye ebizibu mu biseera ebyo twalina ebizibu by'ebyenfuna nga buli muntu anoonya waakola ki wafunira tamale yatenga okwogera oludikya bwe njogera oludikya mukitegeera ng'omulama gwe twaliko nze ndambonanga akukoze eki aguvuddeko
era bwe nayogera naye n'agamba mwami Ssemukasa nti ate bano abasajja babateekateeka okulonda wajja kubawo okulonda katubuwagire osanga wanajjawo kye bayita demokrasi wannamwaddala naye mugamba munnayinza ekizibu kyennina nti saagali yadde akukkiriza muntu yajja nemundu kubanga ebyafaayo byensomako biraga nti tebagala kutabwe ki buyinza era afudde akiŋŋamba nti gwe ensonga wagikola ki wagitegeera akati emabega awo amaze okugenda bamunomoddeko ogufo munaye n'alowooza nti tasaanye kundeeka mabega nali nesimbako wano okukola ki emanuwe eggombolola eno ne bampanguza obulukiku mwana musanvu bwebakuwanguza nga tunafuuka munisipaali tetukyali sabu kawunti kamale nansabira kalungu wano naye mukiseera ekyo yali amaze okugenda mu NRM nga nze nsigadde ndi wa Democratic Party mwe nkyali n'olwaleero kubanga nze chairman wa constituency eno wa DP era nze vice chairman wa district ya Wakiso wa Democratic Party akati nansabira akalungu n'agamba no abana abantu abeesimbye mwami Ssemukasa ebyobufuzi bagwira bigwire nze ndi wa NRM naye ngenda kusabira akaki akalungu kiseera ekyo munaye yali ate nze n'okufuna kukasente nga nfinansinga nayo genda okuba ebifaananyi genda okole kino ye n'asigala nga agenze nze nensigala nga ndi Democratic Party mwaka ki gwasala omwaka gwe yasala siinza kugujjukira bulungi mbadde nkuwulira nti ekyewunyisa ku ttamale nga bw'obeera mu ndi tasobola kukwerabira wadde nga nze nagenda okuyingira mu movement naye waliwo we twali tugenda mu kamyufu k'obwa mmeeya wadde wano abadde kuba saako za DP abadde azibeeramu be bantu beyakula nabo wano ne bamubuulira ku luku olwali lugenda mu kamyufu ka kibiina ttamale nalimbi awo nga azze nga mwami Ssemukasa nti njagala ekigambo eki dikiri yalinga nti oyingidde NRM tukwetikiti NRM tukuba buli kyetaagisa kyonna okuwangula akalulu wano nebo kina kyetaagisa ki ne mugamba nze okugenda ku bwa mmeeya ti tekinsaza ddiiro kuva mu kibiina kyenkola ki kyendiwoolezaamu era saagenda kakati olumu pulezidenti Museveni bwategeka omukolo ewaffe nze embeera busaabaleeyo nali saala gugendako nze saala n'okwesembeza mikolo girimu omusajja oyo naye omugenzi Issa Kikungwe yali mmemba wa paalamenti wonna mpita mmuwerekereko kati bwe twatuuka wali bantuuza ku line okwali kutudde omugenzi Ttamale nga mu kiseera ekyo press secretary wa president n'akyusa abantu abaliraanyeewo era ntuule nga muliraanye n'agamba gwe Ssemukasa ogenda kufa obwavu nze nja kumpaasuwala ensi nti ojja ogenda genda nga n'ekifumbazo kikola ki okukimanya kyogendamu mu kiseera ekyo nali disappointed kuba waliwo mutabani wange owerinnya ennyo mu kiseera ekyo yali avudde mu DP nga asaze agenze mu movement olw'ebizibu bye byeyina ne mugamba saana kulya kigambo ekyo ne nvaawo ne ntambula neva ku katebe n'angoberera ntugenda eri anjogereza ne mugamba mwami Ttamale nti nze sijja kugenda beera gy'oli bwe ndiba nkusoose okufuwa lingulya kofi n'ey'ebbeeyi naye sijja kukola ki kuyingira mu kintu ekyo kale nzize mumanya nga ndi naye nga ntambula naye nga mukwano gwange nga muganda wange nga tukuze ffenna okutuusa ebbanga lino kakati Ttamale ye musajja yadde asinga okubeera kontrovaso oba kontrovaso mu buganda bakiyita ki ng'olwaleero nga tategeerekeka ng'olwaleero bwayimuka kukuba gavumenti ng'oyinza okulowooza nti tagisembererangako olwaleero nga bwayimuka kukuba Kyagulanyi ng'oyinza okugamba nti alina kye yamukola naye omulundi gwe nasomba okwogera naye ennyo yali nsonga ya Kyagulanyi nga buli wabeera ku leediyo amulumba buli wabeera ku ttivi amulumba buli wa naye ng'amanyi nti nze kkojjaawe nakati ne mukubira essimu nga njaa kumusisinkana ku nsonga eyo naŋŋamba ekyo kyemuwaako lisipekiti yenjagala okutegeeza kyemuwaako lisipekiti naŋŋamba muganda we tukuze ffenna ekigambo ky'oŋŋambye sigenda kuddayo kulumba mwana oyo era okuvaolwe yaŋŋambye ekigambo ekyo sizzeeyo okulaba kigambo kya Ttamale mirundi
ngaalumbagana kyagulanyi ku social media oba abantu wonna ku mikutu gyonna. So abadde principal ate abadde ayogera ekimuli ku mutima. Olumu nakayanako naye wa mwenge kino sanki kyogedde naye kankibabuulire ngabuuga ngenda kumusisinkana ye abaye yeetamiiridde dda bwavuga ntusinkane ye obugenyi bwamanyi mulina kubeera nga munywaki ne mugazi munnange omwenge nunywa lwakiddwa kizali so ogwange ogwange sigunywa nti kubanga guli awo enywako kweko kitegedde so sigambye mba sigunyweddeeko nkolaki nfa akali ntubeera n'obutakkaanya obwomwenge mugamba munnange omwenge gugenda kusala kubulamu obwo mwenge gusaleko naye ekisembayo ku nsonga ya Tamale ng'ayogera naye ngatunuuliganye yaŋŋamba se Mukasa nsigazza obulamu butono bigambo bye kunze lwaki nta olowooza ebyamuzaa ate nabibuuka that was his word nti nange obutwa nabulya dda nanga bugende bundeega nolyanga bundeeza emimiro ne bundeega amagulu ne budeega ebinywa byonna nti era okulaba nti ndi wano nkozesa eddagala ly'amaanyi nnyo senga nafadda ebyo byali bigambo bye so simanyi basawo kye baazudde kyamuviiriddeko okukolaki nebyebingamba okugamba nti yali obutwa olumbe lumwenyiikiridde olunaku obadde eti last year lasiya namenyera naye abantu beyali alowooza nti baabulya naŋŋamba naye kati te ondaba nti buli kasente kenkwata awe namugambira nti va ku mwenge obanga omaze okumanya nti olina ekizibu bwe kityo aterekera awo kunywa omwenge gukoze eki naga nti ate bwe sigunywa ndowooza nnyo bwe sigunywa ndowooza sawe nangenda kufa naye nga ayogera ebyo nga biva mukamwake ngendali obutwa naye teyambuulire yabuli awa naye nga yaga nti ababumu abakola ki abamanyi so yetamani sawa mukama amwekyukulu ekyemire ekise tamale mirundi mutwani wa Yohana wabadde butwa according to him ye bwagamba naye simanyi basawo kye baazudde era sirowooza nti yakigamba nze nzekka naye nga yibwagamba naye naye galambuulira abaawumbwa yabayogera naye ng'aga nti yali abakolaki gaga n'olunaku lwe yabunya lwe yabulya abumanyi n'ekiwa yabuliira akimanyi ebyo byali bigambo ng'agamba nkozesa eddagala ly'amaanyi nnyo ne mugamba obutuusa oli ku mwenge eddagala ligenda okufuuka obutwa kubanga oteekamu omwenge mungi ate ng'okozesa eddagala lyali ly'amaanyi era nga yaŋŋamba nti eddagala balijja Nairobi lyakozesa okumuweezaako so mutunulire bwe yakugamba nti baamuwa obutwa yakuwayo ensonga ezokange yamuweesa obutwa naye sigyetaaga bwoli munnamawulire yekka gwosusa okuwulira wano nga bamwogerako nti yafudde obutwa nange nkuwuuza so abantu okuli obutwa e Uganda kyafuuka kyabulijjo bubaka ki bwowa bannayuganda abatulaba ngagwayawa obubaka bwange nsaba abantu bonna Tamale beyaniriza bamusonyiwe kubanga ekisooka abadde apologetiki nnyo nga bwamanya nti alina ensobi kubanga oluusi ebintu bimu abadde abyogera ng'atamidde naye nga bwemulumba n'omugamba kino wayogedde kyaki nga gahamuganda nga obakadde kayiseewo nga yeetonda so nsaba abantu bonna Tamale beyaniriza bamusonyiwe nsaba gavumenti ya Uganda ekole kyonna okulaba nti bannayuganda abalwala endwadde ez'enjawulo basobola okujjanjabibwa mu ggwanga wano obulwadde obusse Tamale oba bulwadde ki oba bulwadde ki busobola okutta munnayuganda omulala yenna omunaku aliyo mukyalo atasobola kugula ddagala kuva Kenya bw'olaba nga omuntu adde ali ku drugs ez'amaanyi eziva in a foreign land gwange eddala ng'afudde so nga tewali agula bulwadde kino njaba mukitegeere nti obulwadde abutto alina essente ate bwe bukwata natalina ki sente gavumenti etunna ebirala byonna gavumenti egaa nti wa UPA abantu basome abasomea tebalina mirimu abantu basobola okujjanjaba basobola okuwerera abaana baabwe okusinga okubajjanjaba essente ezijjanjaba bannayuganda gwe ng'olwadde nyingi nnyo okusinga school fees omwana zakola ki zaabo
esente zisasuli abana school fees zisinga senga omuntu olwaza akolero waliwo mu Uganda amalwaliro ng'omuntu okulinya ekitanda miliyoni bbiri kati banakolako naye nga munayuganda muno yazikoze eki yazisasudde so nga ate obulwadde obumulumu oba sukaali bupuleesa bwebunwa omusajja omunaku owebukoma nsimbi atalina miliyoni ki bbiri gavumenti etukoze obyo tuteekamu grades tibannaffe babbi omusimbi mungi nnyo basobola okusasula eddwaliro yonna ne beekolera amalwaliro ag'ebbeeyi agalimu amalagala ag'ebbeeyi omunaku naaba nga talina wasobola kugenda kukola ki kujjanjabibwa taamala ajjanjabiddwa kyonna kubanga omwana we dokita yaddamu ekwatirako naye era obulwadde bugwanye so nga eddagala babadde osoddugula okuvaawa ekyokufa kwa taamala kuyigirize gavumenti eno nti bannayuganda bangi abafa nga tebalina mannya ono ategeereddwa kubanga abadde alina ki erinnya naye abantu bangi abafa endwadde ezaali badde zijjanjabibwa nga tezisoboka tokyasobola kugenda mulawo nga tolina ssente okuzaala uganda kyafuuka kyakusa kugulirira bugulirizi omukazi wafuna olubuto ebina nebikutokota kubanga eddwaliro olowooza libatika specialist hospital emulaga oba tolina kakadde plus tolirinnya kitegeeza lyaba li bokka basobola okubba obuwumbi abanaku abazaala balina kufiireyo mu ssanya so nkubira gavumenti omulanga eyagali bannayuganda nga bwetugamba nti tufune omutima ogwagala eggwanga lyaffe lyesinga okwagala abantu bagiwa omusolo esente zebateeka mu galwaliro gaabwe aga private baziteeka emulago mu malwaliro gano ge bagenda gateekawo agatali mu ddagala omunaku ajjanjabibwe that's my prayer mbadde nyongerako ekirala gavumenti yalutwala mukisa guno ngibuulire emyaka ana gyemaze nze nettaama lyatusanga tuli bavubuka bato nga tetunnazaala olwaliro ttaamala alese abazzukulu abaagala okuzaala bannaabwe naye nga n'okutuusa olwaliro eganyo tuteekerawo embeera y'ebyobufuzi omuntu gyayinza okulowooza nti bwetuyitawo ntufuna obufuzi mu mirembe ttaamala etakirabye yamala kuva mu gavumenti nalenga ojjuka okulumira naalenga okugamba nti n'abaana ye temugikoleranga oba kyengabwe kitegedde etuwa omukisa esigale mu byafaayo tiyateekawo enkola esobola okukyusa obukulembeze mu ngeri ey'emirembe ereme tukuumira mu kutya abantu bonna tuli mu kutya kati nga bwe njogedde nga bakugamba nti ojja kusanga we bakutte omukuumi wa Bobi Wine naye bakuyodde naye abamu twatobadda kubanga twayeekera okununula eggwanga lyo babana batusse fayini babana batusibye ne batulemaza fayini naye ate abayina emwe tuteeka okugambako gavumenti eteekewo enkola naye erikuuma abantu baayo nga evuddewo kubanga tewali wayina immunity era baleme kulowooza nti bagenda kutufuga paka ensi bwerikoma aa ekiseera kigenda kutuuka naye twagala bazzukulu baabwe beyagaire mu sente zaabwe zebakoze eki zebatutte tugenda kubasonyiwa byonna senga bateekawo a free and a fair democratic state of uganda ayagala okuvuganya avuganye bwe bawangula omuwangule bwe bawangudde agende atuule bireme kukoma ku local gavumenti ati nazo bazibba so gwe mulanga gwange oba oliawo ttaama naye ndyagadde okukozesa okuba pulezidenti yadde musajja mujagulyo ng'asobola okwogera naye nga tayinza kiyisa mukamwa kuba kiyisa mukamwa kukomiti nga society kubanga okweteeka omuguwa muki abantu babatuze uganda bafiira wano kimugunyu tebasobola kwogera gavumenti etuyambe okufa kwa ttaamale emanye nti amalwaliro galina okubeeramu eddagala olumba olutta abali mu state house lutta n'abanaku abalinnya ebitanda mumalwaliro ag'obukadde bw'ensimbi ate waliyo n'abanaku abatalina batukolere ekyo bw'otunuulira ku mulembe gwammwe ngaomwali ongedde nti ttaamale yatuuka n'abeera bw'ati ne ku mulembe guno tulina bowulira nti onabadde waludda luno n'amala n'asala n'abbeeri ate natandika okuba gy'abadde kyakuyiga ki munayuganda kyayigira mugenzi kati neno munange abantu basaza amadiiro wa bintu byanjawulo omuntu abamu basala lwa bulamu bwabwe ng'avuddeyo nayogera ku gavumenti okumala ebbanga n'abeera threatened oba muntegedde nga bw'atasala diiro gyeyegattako obulamu bwe buli muki mu lusuubo oyo nagandi kangigendemu abalala basala amadiiro lwakolemwa senga olwaliro otunuulira buli mwana ali ku yunivasity buli mwana ali mu situation of high learning alowooza kujja mu politics kubanga tewali mirimu miragisasula abantu balowooza tiogenda mu byobufuzi ojja kubba mangu ofune kyokola ki kyoyagala akati abantu bonna bagenzaawo nti bwomala okusoma tinoonya constituency gyogenda genda olwanire obakansala ali ne gavumenti netuzanyira ku bwongo neemanya
kyabantu bagala kwesimbawo nejja mu ggombola ng'eno mwali badde ba kansala 15 munisipalite yonna neetaka mu 8 nemutandika okulwanira obufu obwo kyebayita divide and rule mulwanira bufu abadde abendowoozaemu okukkakkana nga mwenna mugudde ng'essiza bwe byeyagala mukyo ky'okulowooza ku ntebe emenya eggwanga abantu kati batandika kulowooza kujjako meeya kujjako kansala kujjako ani nemutiigatta ekyo bakikola intention nkudda mu kiri nti abantu bangi basaze ddiiro lwa survival aiva nga ayogeredde gavumenti ekikinike oba nga anoonya okubeerawo amaze okusoma myaka 10 ali ku street ate bamugamba nti wojja wano otwegattako olina kujja okukola ki okulya era ebizibu ebiri mu gavumenti eno okulaba nti corruption nene nnyo n'ebintu ebitambula bulungi nti abantu abagikolera tebalina mutima gwayo bagikuwa buli agenda agamba bwe nkwatamu ke nkwatamu kankakole ki kankatwale kubanga tewali ali sekiwa ku mulimu buli aliwo agamba ajja kungoba kuba siina siri mwana wa gundi bw'afuna akalimu agamba bwe banaateekako eruzira emyezi mukaaga nga nzibya akawumbi nga bampa bbeeru nga ngenda nkyakala kubanga tebalina that heart bali mu gavumenti gye batawagira bali mu kintu kye batayagala gavumenti eteekawo freedom of association freedom of speech ate ewa abantu emirimu gavumenti kye exporting abantu bayo nga bagenda kukola waayaaya obwakadaama ne house girls nebeera hapa neega ne mu budget nti bakadama baleeta ssente bweziti mu ggwanika ly'eggwanga bakadama abo tebalina biyinza kukola wano biproductive gavumenti neegamba nti egenda kuwola omuntu akadde ka ssente abeeko kyakola ne bwoba olundambiza olundamuneka mu kakadde ka ssente so eyo yonna policies embi zirwakuba nti abantu bakoowa etekewo omukisa era njagala kugaba bannabyabufuzi bonna bavuganya gavumenti ya Museveni n'okusingira ddala Kyagulanyi atandike enjiri eya reconciliation bano abantu bamanye tugenda kubasonyiwa kubanga abamu tetwagala kuya omusaayi basigale n'ebyo banyaze kuba tetwagala kuwunda bintu by'eggwanga naye nga bawaddeyo obuyinza mu biki mu mirembe bye bakoze w'obeera wa atamanyi bikoleddwa obeera wa ng'abantu ababbanga obukadde babba buwumbi obeera wa ng'abantu babba trillions nti bajeti eno bakagibba mu trillion bwezityo nti embeera eyo bikakwebuuza nti gwe togimanyi kubanga oli wamawulire ombuusa this is the nature the situation we are in nti olwaire omuntu ate nno munnange kikwewunyisa ne baminisita ababbye obuwumbi bali bweru naye ng'abaana be bakwatira ekalangala nga bawerekedde buwerekezi presidential candidate bali mu makomera ga uganda bavunda bete kikwewunyisa talina chipsi talina kiki ne bakwata omwana nti bamukutte n'ennyota ne bamukuba ne bamukuwoonakuwoona ne bamutwala ne bamuggalira kubanga akuma Kyagulanyi naye ng'ababbye obuwumbi bw'essente z'omusolo bavudde ne bakola ne party ne bazina kubanga babadde babawummuzaamu kubuzaabuza ne babakulisaayo yembeera gye batutaddemu olwaliwo bw'otunuulira embeera eri wakati wa Kyagulanyi n'empuuga abaana ba wano abasoma eddiini emu abeddira emizira egikumpi egyagala okufaanagana ng'olwaliro bali mu kulwanagana omuntu n'atamanya nti state inspired omuntu n'agaa nti wagenze mu kkooti ng'ate omusango paalamenti yoba gidira eyinze okuteekayo petition kkooti n'esala ate omulamuzi n'asala nga bw'agamba nti naye kraka wa paalamenti abonerezebwe bwe baba nga bazifuna mu butuufu ate abonerezebwaki yateeka mu nkola ekyali ekituufu so banne mu nsonyi weyo nambi ogedde olw'okufa kwa Tamale nti batuwa emirembe peace of mind kati nze ndi wa DP akkiriza mu Kyagulanyi nga presidential candidate naye ndi wa Tamale wa movement abantu bannayuganda basobola okubeera awamu singa obawa emirembe kubanga ffe nze ndi musajja muganda tetwakuzibwa ng'ebika byaffe tofaayo kasita omanya nti oli wakika gundi ono wakika gundi bwe byegatta nga tugaa saasajja kabaka yatugatta nga tutambula so ffe twakulibwa nga mu buganda wano uya multipartist mu butonde nze neddira ndiga omulala yeddira nkima omulala yeddira mbogo omulala yeddira ya uya multipartist ne tutambula ne tukyanya mu bika eby'enjawulo ne tubeerawo tebakiyigiriza kiyigirize bakituwe kubanga kyatutonderwamu abantu bagenda kweyagalira nnyo mu bizimbe byabwe tewali muntu mugeze uganda ayagala kusaanya kuba kati ensi yonna yaabwe muli bisaanyawo mulirekabwoki bate obuyinza mu mirembe tubasonyiwe beyagalire mu bintu byabwe tubasonyiwe ebikolwa byo bye bakoze kubanga tebalabanga ne bwe tunoonya bantu boobo tebaalekawo bintu teri abanoonya
Naba mini baleka wibi, tuwali yama nonya. We need peace. Indeed, peace. Mwamuse mkasa. Kuchia government, kufayo. Nigamati, kinda taking over everything. Mkoro kwa boku banga, tusibula Muganda wa fitamari mirundi. Nga atabate kuchitande banga, kende chichokera kochi. Anza siti ina kubu zumu nangi. Dembe li ayo kusara wachi ya gale, inzo kubanga bafuwe basi ingaba. Aba lwadi. Wanji? Inzo kubanga yeraba, chumufu ya singo mlwadi. Echo chayo na abatestesi wayo. Nze nte katika za government ya President Museveni nizu nanze mmanye kuzi ya liye kuzi zifairi nze. So echo yu chayera banti chichisani di. Kumaanga ubulwadi ya wantumanji batiti wagena mudua liyo. Na yuwana wantumanji batiti kulia. Wantumanji batiti kufungu ya COVID. Wantumanji batiti kufungu za government chie kuzeo. Aba avuru mtu wayo. Mukuzi wa State House. Chinansi nzo kwe unyanga temu janya na muzika temu zi. So kuzike kumanyi, ina nenta aneza omu ya zika magumba gaba mtuwa banji. Ina magendeba zi celebrating every year. Echo kuzika government ya Museveni chumwe. No doubt. Weto manyi yu mass graves zi magendeba katijuba wadi wa kuzayi kutambali. Chechimanyi. Chechimanyi. Ya chemuzo chowuza chechicha mba degamba. Ntipa teke malaga laga fama lwa ilaga malaga. Kuleme kujiega hili dante tujanja ve. Familia ya tamari singa wa deye mula gedagala. Atika mweni mwari wa deye mjigambi lachi. Ya. Mgenzi mkwano go. Wavili de mbula mkwensele. Abade ya rambika emiteni la jaya gala. Aisikwemu. Gagala mizikwa. Nila ya saba. Kuruna koro. Uvao esawa ngetuse. Bambugala mizenga imi dipi. Uli mwajo kisiki. Uchamali wa deye mmanyi. Tabali musajja Muganda, ibuganda basimba abantu nga basimbyenga muti. Waliwo ebintu abantu bebogera kubanga ade musajja musanyu, sabadde munakatemba mu ngeri. Ni bawadde ayogera, ne bawadde akola ki ng'omulawa ina katemba, abeera musuli unayi mukana azina. Abadde tobiraba, ina inga aba kungoma. So waliwo ebintu omuntu by'ayinza ebiraamu, abantu bayinza okugamba nti ffe kijja kubeeramu. Naye ekya famire ye. Ekya famire ye. Chendo wa zanjibanga li alwa de ngojiye kumi wada yoga na kubogezi. Ate kukumanga ina wiriye. Kukwana jewe wiru nga cheye gala nga tumu simba. Hey, kusimu antana mpa mvu nga teka yomoti. Na yetu chiche na famili. Na yetu lugu wa zanjibu nabia wada yoga na antia manupaja kukula nga wada yoga. Wada yoga. Wada yoga. Mwumule mwukule chidamo chichi ya gamba. Tawa kukile. Afukile antulo famili ye. Nize mkugambie. Nite yetu chiche na famili ye. Negu ya chikuasa. Kubanga olaba omuntu bw'oba olaama senga nkuyita ngenda kulaama bye njogera oba obiwulira nibye mpandiika oba obitegeera omuntu ayinza okuwa amagezi ng'okola eddaame naaga nti ekifo kiraama tekisoboka tewali ajja kukusimba simate nga bwekitegeera ate si eddaame lina osoosa okukyusibwa gaze gakyusi naye bwe kinaaba nga famire we yagigamba nga tumusimba